ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle, nze Segaba Rashid. Kati kaakati waliwo agaliwo kati baasi eya kampani ya YY zabadde zibira ssaawa 11 eno yafunye akabenje. Mu kufuna akabenje bwetu yagudde wansi, kati emipiira ne gitunula waggulu nga bw'olaba mu kifaananyi ekyo. Era bwetu yasobodde okubeera nga ekwata akaliro. Abantu bagezezzaako okubeera nga bajja okutaasa abakyali abalamu, naye nga omuliro ekyamazima nga toyinza kubeera nga ogutambaala weetulikira awo. Kati gwe wenna wenna alina omuntu ng'abadde ayita ku Jinja Road nga yalinye bbaasi, nga tonategeera bbaasi gye yalinye, sooka omukubireko omubuuze bannanga okyaliyo, okyali bulungi, kubanga agaliwo galaga nti abawerako basobodde okubeera nga bakafiiramu. Abamanyi ebya baasi esobola okubeera nga esitula abantu abatakka wansi wa 67 weeba ejjudde. Kati kaakati kizibu okusanga baasi bwe ziti nga mu kugenda nkalu oba mu kkomawo nkalu, nedda, mu kugenda eba etisse, naye ate mu kutikka weesanga nga mu kkubo tetukkulirawo, esooka kutuuka gy'eraga. Kati ate era ne mu kkomawo ebeera etisse. Muganda wange, ekyamazima okufa buli wamu kukusangawo, naye omuntu afudde omuliro nakyo kirala nnyo. Kati bannayuganda babadde bakyakungubagira muganda wange Rajiv Lupareeri okubeera nti yafiiridde mu accident awo ku luguudo lw'e Busaabala. Butereevu ono naye emmotoka ye yakutte omuliro, era ebyo ne bibeera bwe bityo. Kati ate ku mulundi guno eno muno mubaddemu abawerako. Nkugambye emmotoka ng'emipiira gitunudde waggulu, ate kirina obbeera waggulu kiri wansi ng'eno weekutte akaliro. Kati njagala nkubuulire ebimu ku bigenda maaso n'okubeera nga bikwata ku mmotoka eyo, naawe osobole okubeera nga obitegera bulungi nnyo. Eno ebadde eva muganda wange ku luguudo olwo. Kati nga bw'onaaba Jinja Road waliwo luneeno oluyita eno erugazi, mulutegedde olw'erugazi n'amawojjolo weewatyo. Kati ate nawabeerawo ne luno oluyita eno nkoko njeru okwolekera eri buyikwe njeru, n'olwo gye luli. Kati luno olwa buyikwe njeru gyebadde eyise, teruliko nnyo jjaamu, otuuka eyo ennajja n'ewalala. Ekyamazima tekinategeereka ki kigeze maaso okubeera nga kiviirako baasi eno okubeera nga yeekuba ekigo, naye ngera bw'omanya ebintu by'akabenje buli kimu kisoboka okubeera nga kibeerawo. Baasi eya kampani eya YY, kati namba puleti yaayo eri UFV 72J. Kati ebadde etuuse mu bitundu byeyo enajja. Kale kibi nnyo, kibi ddala obubenje. Edda twalowoozanga nti butera bbeerawo mu nnaku nkulu, naye mu kiseera kino ate tulaba bweyongedde okubeera nga bubeerawo. Kizibu nnyo, era bangi nnyo oyinza okugamba baasi ezo zidduka nnyo. Nedda, nkugambye bano abasajja abavuga zino baasi ebiseera ebisinga babeera n'obumanyirivu obumala, newankubadde wabeerawo abeesuulirayo ogwa naggamba n'omulaba ng'oli ali ku ssimu ng'eno wavuga baasi n'ebirala. Naye katulinde tulabe poliisi kikyenaagenda maaso n'okubeera nga etubuulira. Omuwendo gw'abakafiiriddemu tegunnaba kubeera nga gutegeerekeka, naye nga kiraga waliwo abayinzika okuba nti bafudde, ate era n'abavuddewo n'ebisago eby'amaanyi tetunaba okubeera nga tuba-identifyinga, tetunnamanya ani yaani. Just gwe kikutteko osobola muganda wange okumanya nti olinayo omuntu ava ku olwo oluguudo, ayinza okuba nga badde Jinja mbali nawa, osobola okubuuza n'ogamba bannange okyaliyo. Butereevu n'osobola okubeera nga omutima guguma mpolampola. Embeera bwetyo bwegeze maaso n'okubeera nga muganda wange ebeerawo akabenje ako kaguddewo. Baasi ebadde eva Jinja, Butereevu ng'edda Kampala. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Nze Segaba Rashid.